Abakwasa amateeka mu kitongole kya KCCA basazeeko oluguudo lwa Ginger Road okuliraana Centenary Park okukwata Batembeeyi. Bakutewa bawera n'okugwa ku sitoowa mwe babadde batereka ebintu byabwe era basanzeeyo bingi ddala ebiyoleddwa ne bitwalibwa ennakawa gye biterekebwa. Beeyongeddeyo ku luguudo lw'eggaali y'omukka nga neno bayodde abantu abawerako abasangiddwawo nga n'abamu babasanze bakasubulira ensitaano ebadde y'amaanyi wakati mu kuwaanyisiganya ebisongovu okubajjako ebintu bino nabo ne bakwatibwa. Bano bagezezaako okwewozaako nga bagamba abamu si Batembeeyi babadde batambula kugenda ku mirimu naye tekibataasizza. Basanze tudde ne bakwata bukwasi nagenda enzijja ne mbabuza ekyo ekyenkoze tebalina kye bagambe eyitawo. Ngenda Bukoto ku poliisi ne bankwata. Batogenda wa? Bukoto ku PSU. Nibankwata ambula ngweli kumbi bade ndalandodi ndasubisa ngwa ngwa ndi 6 ngwa chiro bade tambula mbali kumbi ngwa kodi gwelo nya kulufula kachita ambula ngwa zikusanze sia yo katwe tambula kugenda jensula tugali bangambye ngwa ngwa abasirikale ba KCCA ebaze mu bunji ddala nga babadde ne motoka musanvu nga zonna batadde ka bakwatiddwa olwo abasirikale ne batambuza bikere. Ekikwekweto kyeyongeddeyo mu bitundu by'entinda n'ateete n'awalala era abakwatiddwa batwaliddwa butereevu ku kkooti ya City Hall okuvunaanibwa. William Buyondo yakusakidde ekkulire lino ku Bukedde TV.